Last Chess Smart Dangerous Noodles near up to work. You are funny, banke church. Genda ku YouTube searching Dangerous No Uganda or subscribe. Ngo share ngo comment inge. Wajja kuba wakabi. Let's go ne boyaka. Dangerous No nino bulumi ku mutima. Bino sigenda byogera mu chama. Lwaki abantu emitima gibakoroba ng'ebyuma. Ne bw'okola ekirungi bangi kibazimbye emitima. Esanyuli yabwe bakwagalira.